atoba balala bali kunkalajja zennyini mayinja ddungu otusi balabanda bakuki naye ng'obasanga nabo bawaana nange leka nkuwandeko Uganda balala temuli gwe makula wagala Uganda yange kweyitira mama kweyitira kirawo kyange kweyitira nnyabo atoba balala bali kunkalajja zennyini mayinja ddungu otusi balabanda bakuki naye ng'obasanga nabo bawaana nange leka nkuwandeko Uganda balala temuli gwe makula Singa America Asia biwero amataba wekajane gabakulupya musisina bagoyagoya karenne bitawana ngejo wesimye tojirina Uganda wagala Uganda yange kweyitira mama kweyitira kirawo kyange kweyitira nnyabo atoba balala bali kunkalajja zennyini mayinja ddungu otusi balabanda bakuki naye ng'obasanga nabo bawaana leka nkuwandeko Uganda wagala Uganda yange kweyitira mama kweyitira kirawo kyange kweyitira nnyabo atoba balala bali kunkalajja zennyini mayinja ddungu otusi balabanda bakuki naye ng'obasanga nabo bawaana nange leka nkuwandeko Uganda Another problem. Oliwaddembe Katonda yalituwa gavumenti teyinza kutuwa ddembe lya buntu kubanga tuzaalibwa nayo kye bateeka okukola kwe kulirera ne balikuuma lireme kutobolebwanga lireme kusambibwa mu ttaka ekigambo ekyo kinyuma ffenna kye twetaaga oliwa ddembe Katonda yalituwa gavumenti teyinza kutuwa ddembe lya buntu kubanga tuzaalibwa nalyo kye bateeka okukola kwe kulirera ne balikuuma lireme kutobolebwanga lireme kusambibwa mu ttaka balamusiza mwenna abali wano nga omukyalo ono Diana bw'ababuulidde amannya Mesach Semakula nange ndi musanyufu okwegatta ku ttiimu kunga okulaba nga tuwagira n'okusiima mu Saka bingi bimwogeddwako era bingi mubimanyi kuba bangi baali beebuuzaamu Saka naye ndowooza ebyogeddwa bimala Saka ye musajja omuwandiisi w'ennyimba ez'amasomero ezikyasinze ezasinga ezikyasinga era ezirisinga kubanga tunoonyeza ani addawo awo akyakoze eki akyabuze asengeko ebigambo eby'ensonga ebirungi ate ebitakaddiwa kuba ennyimba tuziwandiika bulijjo ne lunyuma omwezi gumu nga lwanyuma nnyo omwezi gumu naye ne lugaana okuwangaalayo naye oluyimba bwe zibanga ennyimba abakyala bano n'abaami ze bayimba zayimbibwa mu 91 nze nali nkola ku P7 bwekibeera nga ennyimba ezo zikyali mpoomu mu matu g'abantu paka kati mwami Saka wanjawulo ebiseera ebisinga tetulaba nnyo bantu nti banjawulo nga bakyali balamu bamala kuvaawo ne tulyoka tumanya nti baaki
nti banjawulo naye kati bwe tufunye omukisa nti mwami Saka Katonda akyatumwaziseemu badde nsaba bannayuganda tujje tumuwagire tumusiime naye amanye nti kye yakola abantu bakikola ki kibi nnyo okwogera ebigambo bino byetwogera ng'omuntu amaze kufa takyabiwulira so it is better ne tubyogera ng'awulira abamuwa omutwalo ne mukumuwa ng'akyasobola okukwata zaani ogenda okumuziika mu matiribona ga keesi n'ebigenderako ebyo tebiba tebinyuma kale tumusanyuse ng'akyali mulamu tubeerewo njagala okwebaza abakulu aba sente bali ku ddembe mwatuvuga new speed by then Mitala Maria yatufuukira ekizibu ebiseera ebyo fe abaana abalinga basoma abato mu kuyimba nga be baabo etwali ekiraawo Mitala Maria nejja okusamba omupiira ne bajja ne gundi ki costas obanga nnya nga buli costa erimu ttiimu y'omupiira eyambadde jaze endala n'engatto abasambi abaffe tebalina nangatto buli omu alina omupiira ne badduka mu kisaawo awo kati tugenda okugira nga batukubye edda mulijjukira mwatukanga nnyo ekiraawo so Mitala Maria kintu kyanjawulo era bw'owulira nti Mitala Maria yali alisomerera enjawulo mwebale kwekuumira wamu ate mwebale kukkiriza kutambula na mwami Saka bantu abamu wandibadde osanga nga beekwasa lwaki akola bw'ati endowooza agwanidde okuba nti akikola endowooza agwanidde okuba nga akikola mwebale kumuwerekerako era nze mpunzika ngamba nsaba bannayuganda nti mujje tusiime mwami Saka nze yajja n'ansaba okuddamu oluyimba olwo lwe mwayimba nemugamba ngonzise oluyimba olwo nga lwanyuma nnyo abantu banaagamba batya nengezaako okuteekawo akawaayiro nga ndowooza oba kanaamulemesa nemugamba olina okuyita ab'amawulire bamanye nti gwo ŋŋambye bantu baleme kugamba nti Mesach ennyimba zamuweddeko atandise okugira nga ndowooza mwami Saka agenda kimbaalewo nga gamba mwami Semakula ab'amawulire ndowooza saabafunye nabafunye mpolampola nabafunye era njagala bajje babeerewo ekyo mukyogere bakitegeere naye mbulwa ekinzizaako ekirala netugezaako kye twagezaako kansubire tetwabaswaza kyavaamu kale ekyo Mukama kitwongereremu omukisa era ku lunaku olwo mwami Saka aveeyo nga musanyufu bannayuganda kyembasaba ennyimba ze naakawandiika sizimanyi muwendo gwazo n'amannya ganva mu mutwe naye nga nnyingi ennyimba 10 naluweza nentususana mu myaka 33 bukola kiki myaka mingi egyo ennyimba eziwera naziweza nenzisussaamu nyingi mu bwengula olwo ennyimba zange nyingi tezisobola kutegera bu kijja kuba kya buswavu nnyo kubakoowoola mikwano mutima ddadi wange ennaku z'omwezi 11 omwezi guno gwennyini kusande nno yennyini mujje tumwagire mujje tumusiime ng'akyali mulamu bingi byakoze mikwano ng'atubuuliridde naddala emiti emito atubuuliridde okuyita mu nnyimba ezo z'awandiise mazima labayo bw'awaanya Obuganda mujje tumwebaze mikwano mujye tumwebaze era nze kye ngenda okukola mikwano gyange abasooka 10 okujja ku Serena mbasasulidde milioni yange abasooka oba bakyala oba baami oba abaana 10 abanasooka okujja basasulidde era mujje abalungi mujje tusime dadi ng'akyaliramu fe tetulina kyakumuwa tekiriiwo okujjako okwebaza nsaba Mukama Katonda kibeeremu ate abakulemberemu nga mutya mujje mulungi kintu kibeeremu okubakoowoola mikwano mujje mwagira dadi wange ennaku z'omwezi 11 omwezi guno gwennyini kusande nno yennyini mujje tumwagire mujje tumusiime ng'akyali mulamu bingi byakoze mikwano ng'atubuuliridde naddala emiti emito atubuuliridde okuyita mu nnyimba ezo z'awandiise
mazima labayo bwawanya Obuganda mujje tumwebaze mukwano mujje tumwebaze era nze kyengenda okukola mikwano gyange abasooka 10 okujja ku Serena mbasasulidde miliyoni yange yenna abasooka oba bakyala oba babaami oba abaana 10 abanasooka okujja basasulidde era mujja abalungi mujje tusime tadde nga kyaliramu fe tetulina kyakumuwa tekiriiwo okujjako okwebaza nsaba Mukama Katonda kibeeremu ate abakulemberemu nga mutya mujje mulungi kintu kibeeremu okubakoowoola mikwano mujje mwadde wange ennaku z'omwezi 11 omwezi guno gwennyini kusande nno yennyini mujje tumwagire mujje tumusiime ng'akyali mulamu bingi byakoze mikwano ng'atubuuliridde naddala emiti emito atubuuliridde okuyita mu nyendezo z'awandiise mazima labayo bwawanya Obuganda mujje tumwebaze mikwano mujje tumwebaze era nze kyengenda okukola mikwano gyange abasooka 10 okujja ku Serena mbasasulidde miliyoni yange yenna abasooka oba bakyala oba babaami oba abaana 10 abanasooka okujja basasulidde era mujje abalungi mujje tusime tadde nga kyaliramu fe tetulina kyakumuwa tekiriiwo okujjako okwebaza nsaba Mukama Katonda kibeeremu ate abakulemberemu nga mutya mujje mulungi kintu kibeeremu okwebaza Katonda kulw'olunaku luno nsooka okwebaza Katonda obulamu obutaata Saka senga Katonda tamuwadde bulamu ndowooza senga tetuliwo olwaleero Mukama tumwebaza olwekyo ekirala bannange kasooke neebaza abamawulire bannange mwebale kulaga ttiimu emikwano mutambudde nabo okuva lwe batandika abamu tubadde tetubeerawo nnyo naye nga wefull bannange Mukama saffe mutwagadde Betinah tebatwagadde batwagadde bannange tweyanze nnyo tweyanze kakati nno nze nga Flonah sirinaamu bulungi naye njagala kukowola abawagizi ba Flonah abawagizi ba Saka abayizi mwenna mu masomero mwenna mulimu abakyala betusanga wabweru eyo papa nga bagamba bana omwami oyo apandiikira ennyimba era gye bali tubakoowodde bonna bagenda kuba Serena bannayinza omulanga gwange gwakubakoola mujje nzayaniriza abagenyi nno ndikubaaniriza nze kyennawaddeyo sikyamaanyi kubeeko mu ngalo ngenda kubaayo mwenna n'abamawulire nja bbaaniriza baneetulireyo